Kati yali kumutala chewanisi. Na agamba a. Tuwade kubusenze kanjizi mbakuru wange. Echawa daza. Kati emairo echawa daza. Mubuwandike. Mubitabo mwona ya mawaga. Tebajiri na kubu wandi kaba kulida mairo echaba daza nga siya mawaga nebajogera mboterevu engeri jibaji funamu eyo wekulozo kama nti baita mochi mokamori tufo wanutuke nda ne mukadde wange wantamu sangi mawaga uwokuliri wetutu ukeyo omutaka kawoya bakazi lwendo eyaliko yatubuza kiki bagamba ekitabo ekyo tekikeberwamu bano abasiiga obusiizi nagenda newaana tamusange mawagga owokubiri n'alayira nanga anzaala mutowe nga yonasani nsambu kiza asumi ne bagamba oyo omwana wa muntu mbwe zaffe n'agamba mwekenneenye mumuwe ekitabo yekenneenye era kisome nakisoma n'obwegendereza nali nkyayokya bananina akava mu ssomero nga bwino akyalimu ne bagamba bwe mubanga omutuba gw'amawagga ogwekabuye nga muguweza kubanga gw'amawagga kuba gwe baabugira ki gwe baagukwasa bambi kitange wana kasule ne mukulu we omulongo kiza bagamba ekituleese wano tetugenda kuwoza omuntu bwakula oli ali eggombolola ne muganda we n'alya ki n'ali eggombolola oba oli waggombolola nga balitutte ffe katubalekere bye bagira ffe kati katwetongo naffe we tuli twemala bali basigaleyo naffe mawagga abe nga n'omwana we owookubiri naye alidde obuki twatongozebwa ne tufuna omutuba ogw'amawagga y'ensibuko y'amawagga okuva luddawa ekabuye twakola ebitabo mu bulambulukufu nze kamwa kwogera siriiwo nti nabisanga busanzi kyamukisa ndi nze ndi wa mukisa ti n'omukono gwane gwe nyini ogwakola ekitabo ekyo gwe gulimu ne mukulu wange Balulese Ttaala Ssaalongo bannange mbeegayirira ekika kwewaayo ekika tekisasula baali bavubuka naye taata tamusanga yagamba nti ku ssaawa ezi mbeetaaga awaka ng'atulungamya muwandiika ono yava wano bwekiti twabikolanga n'ennaku empitirivu naye nga sibe biseera bino sibe bano ate owawooda tujja kikola nga era kigira ki ekikola kale tuli bangi naye bannamukisa abaasimbako essira twali aba babiri kyokka ekyewuunyisa era ku babiri munnange era yaseeseetukako n'abeera nga mu ebyo byenjogera kumpi nze ndimanya okuyigira ki akati nange mukama n'ansesema ninako ku baana naye nange mukama naga ti anawe tojja kuviiramu ki kuviiramu awo kwe kumpa ono Vincent Kasule ati neŋŋaaba nti omanyi kakwate engabo nga bukyali nange nga nange kitange bwe yanzigulira ettaala nga bukyali naye aliruŋŋamya abalala bannange ebyange byebyo wabula taata wange
kitabo ochimbu ochimbu zizana ye kale bichina abacheta bisizana kati sisobola kugira kale ye sofa ekitabo ekyo omuli ebyo ebyawandiikwa byonna kale aliwo nga mawagga ekitabo ekyo yakirina kirimu omwaka kirimu omwaka kirimu n'omukulu yennyini lwe yajja okuwa ekyewanise okutongoza ki mutuba ogwo erinnya lye ssebo yali kyatwa yali kyatwa kyatwa si twatwa kyatwa waliyo ekirala jajja tumuwa obugalo obw'amaanyi sibuyangu kujjukira bakati bange akantu ka tulina katono kajja genda ku mmeeza wano nsaba tweyangize nyingi oyogere masajja ze gundi taata egundi nze yaboogera boogere nga batunudde eno tebabikodiri asanyuse nnyo okubalaba bajjajja era mukama yeebala okubatambuza yatuuka bulungi wano kweyanjisa nye kweyanzeege amanya agange nze victoria nakigo taata wanga nzaala taata wanga nzaala esiraasi bafiira wala kikonyogo amanya nze victoria nakitto taata nzaala yesiraasi bafiira wala kikonyogo agalamidde ekyewanise mbeera mayungwe amanya agange nze kalungi bikyabantiabali abato mbeera masaka kitanga nzaala kizesito mulule ngalamidde nabutongwa bazaalibwa abaana kanyongereko mwamipole kasule yali mukulu wakirize sito mulule kiza musito mulule yali amuzaala yali gabudyeri kusalale erinnya baali mutumanga bolaba abedda batumangayo agamanga kitaawe wa gabudyeri lusalale yali dubowa dubowa yazaala abaana omukulu yali gabudyeri kuddako nekemeya njuki nekuddako bitijjuma nekuddako yosiya lugwana eyali omuto ate bwe yali afa gwe yalamira obusika obusika taata kanani mukasa yamusikira kati omusika we yoono yewa olunyiri lwa lubowa wetuli naye tetuvudde nabutongwa mu buddu era nva waggulu nga mbayita mwenna tugenda kuddamu okumanyigana n'abatazze wano mumwezi gw'ekkumi n'ebiri ennaku z'omwezi nga kkumi na lumu tujja kaaniriza nnyo nga muzze okwongera ogaziya oluganda n'okumanyigana
ajaga nende secretary mayo zali bom inspori asuli na mtongwa zala ndi boda naba kwa nze double money masana ata saba ata zani loku takafira banani mukama atakuze mende akana bi mani nazi na wala ya mukama arudi hoje kwa bisese nga Size in your Valava, Amania Gang is a medical in Nagai, Manzariwa, Umkate, Celeste Kabuye, Zariwa, Yoana Kasuli, Tang Sange, Yoana Zaribum Kate Teresa Nasazi, Adalami Dave, should you? Chewani say. Gange, Pamita Market of Victoria. Sanji so far, I will never be of Cavazuano, become a fool. Zali woman is a punani gay, never said Mangao. Mamma Wanga Teresa, Namuza, never say Wanga. Bakatu wangi murasu nyua amali matunu amanyaga angi ziki wangu kwa loresi lukingi amanyipuaga master faruku zari kwa wano ea nje kwa mama kwa wano mwivare jia kubo kumanyiga na te kubo ula mwondo sebo, sebi umu Big God of Rebulo, Yabira, Yanin Yang. Mubulo, another man, Sons of Kuala, when I was there, no. A man, your gang is this again on the Manzari Bomami, again, the Freddy, a problem, Talan Jagalabami. Era nga nange mubanje kala mwanzo mubonye ike gendo kalo kalo msiza wase wale wanyago manya gami zika na mwazaka manzali wa umami rudi fundaula wano wano kutubude nga kala wame tuka mwanyiri wa msoke na kasi kwa mwanyezi Manya agange nze jingo Moses ngazali kwa Fred Bagenda ngava mulinyi lwa jja musoke ebase enjagala kwa miwali Manya agange nze gaicha bitu bizibu Nsanse nyo kwa yomwe naba tuze Idani yanzi zoku wana mwe Kwa nangi kudu kwa nangu kwa susu Onago wasiwa umanyo, wasiwa umanyo, kukwela mbu, wasiwa uwano, kwa mtima, mwale kutia, mwale kumbe ilawo, wamanyi akange, njuka ichalisiwa, bigrizibo. Aliba farobo, kenge la onesio, mama wanga zala, nabatu jomeo, azaliba jomi. Iya mas, iya tak, tanya aku jangan orang bersuam musuh, mana masih dia? Luar
Charles Kalule zaalibwa omwami Richard Kalungi Masao Masao ni manyao sasa sokwala we bali kujja amanya gange nzeru kenge jurugosi kusaba sasa owaba sasa basaba sasa sasa Mbeera chewanise nzaalibwa omwami Edward Ssenfuka nga mu lunyiriri lwa Njalampandi oyo ali mu kuwandiika obufi buno. Nja kusaba ekyapuleesi wano kumanyigana abantu abamu be boogerako nga we bali twali badde tubategeera waali kubanga abantu baagala bakumanyi kitaawe. Kitange yoyo omwami Edward Ssenfuka nannyini bwongo asoma ebyedda n'ebibaawo Njalampandi yoyo omwami Vincent Kasule omuwandiisi amannya agange nze nakubura prosi nzaalibwa omwami Edward Ssenfuka atuddaawo nva mu lunyiriri lwa Njalampandi nga nviiridde kyewanise. Balamusizanyi bannange omukama yeebali kubakuuma. Erinnya eryange nze na Florence Sebyala erya Sebyala lya mwami nze Nabuwembo Florence Sebyala nga mbeera Nasana wa Kiso kitanga nzaala ye mugenzi Lutama Fred eyagala mizika Tongwa Kalungu Masaka. Jajjange ye Polestant Kasule eyagala Luzibwa e Nabutongwa Kalungu Masaka. Jajjange omulala ye Kirizesto Mulule